Mbagala nyo na jemusinzi lukubanga mugo bereda. Katika akati, waliwo na mukade. Jajja miaka nsambu munana. Yageza maso nuko beranga si uke mpisa. Mwami Edward katali kawe. Ono. Yageza maso nuko geza hako. Okwagala okusobya ku muzuukuluwe. Omwana ayogerwako wa myaka 13. Myaka 13 omwana abata neetuuka. Amateeka g'eggwanga lya Uganda constitution ekirambika nti omwana alaniko okwetegerera nga alina emyaka 18. Kati myaka 13 aba muto newankubadde ennaku zino abaana myaka 13 omusanga ngeneisa inebigambe bimuvamu alagira dalanti yalaba alaba densi nesibo na ateera etteeka likakatako olw'okuba ina kyamanyi gwe okumumanyisa ekisingawo kale munnange jajja ono yageze maso n'okubeera nga asoberera muzuukulu ono kyazze kitya maama yakedde ku macya n'atuma omwana wa neiba omwana ono myaka 13 namuga munne bako byogenda okundeetera zabadde saa 8 ezemisana munnange mu kumutuma yabadde akomawo n'asangiriza jajja ono Edward katali kawe birabe nabenna byabadde saidi zeyo ku kyalo kagona mugombolera eyo muziba kale munnange mukumusanga yasobodde okubanga amukwata n'amuwalawala okakkananga muyingiza olusuku oluli okumpi. Yamukutte emimwa nga tayagala aleekaane. Bwato mukumukwata emimwa n'atandika okusumulula zipu. Wanawenjudde kanzu asumulula zipu. Ajukira mu kiseera ekyo munnango muno waba talina maanyi. Adisiko ajjayo n'agoma buto paka ng'amaze okukusa ensonga ye. Kati oyinza okwebuuza omukadde ono myaka 7-8 abata takootakoota abata kaddiye munnange ono byonna yabadde tabirowoozaako na biki biyinza kuddirira olwakutta omwana ono omwana agezaako okwerwanako naye ng'omukadde amusinziza amaanyi amugamba munnange nkaddiye neetaaga omusaayi. Netago okuddamu omusaayi. Bwatyo waliwo omutuuze yabadde okumpi n'alaba ekigenda maaso n'alaya enduulu oba n'akuba enduulu. Mu kukuba enduulu abatuuze basobodde okubanga bakuŋŋaana. Munnange mukadde ono oba omukadde ono Edward yadde tannamaliriza kigendererwa ki oba kikolwa kiri eri ekyokka basanya omwana ono n'asalawo ateekeko kakukola tentondeka nyuma. Yesu zensiko agwambale. Bwe bati abatuuze olwakuŋŋaanye ne balaba ekibaddewo ne basitukiramu okunoonya musajja mukulu ono. Era mu kumunoonya baamaze ne bamukwata kubanga Omuganda agamba onaagumaza mbiro obulya bulungi nnyo. So olwakwatiddwa tebamukozeeko bikola bya bumenyi bw'amateeka. Newankubadde era obuyiyiyi obuteketeke n'obukondekonde busobola okuvaayo. Ne munnange bakuba obuyiyiyi n'obukondekonde dhani okukubanga omubbi w'ennyonyi. Baamututte ku poliisi era waneeno omwogezi wa poliisi mu bitundu byeyo ekigezi amanyikiddwa nga Eri Mate yasobodde okubanga ategeeza nti ono bagenda beera nga bamutwala mu kkooti bamuguleko emisango omuli ogw'okukabasanya oba okugeza okukabasanya omwana atanneetuuka. Kale nno bw'owulira ebintu ng'ebyo ate n'ofunamu okutya. N'ogamba luli eri omuntu abaddenga mugumu ng'omwana amutwala ewa jajjaawe. Kati bwe bibanga n'abantu abakulu abamu balandise okwebuza amagezi ne basalawo okujjula ebitannajja aina kitandise okweraliikirira oba okweraliikiriza. Oli abaddengawo nga bamugamba munnange omwana wo akuza abezezza emyaka bwegiti ne bwegiti. Tomukkiriza oba tokigezanga okumuleka ne kitaawe mu nju.
Eranga omuzadde yenna okutwala omwana oyo wajjajjaawe ngalaba ye solution eriwo eranga manye wajjajja agenda kubeera 100% sechua. Teri kikyamu kigenda mutukako okuva eri jajjaawe abokukyala basolobako bebakola naye jamutadde nga manya mutadde mikono mikyamu. Kati omuntu myaka 7-8 bwabanga yalabikidde mu kikolwa ngaayagala kusobya ku mwana emyaka 13 misana tukusaba 8 ekyo kyewuunyisa. Abantu babeerako ebikyamu, abantu babeerako ebizibu byabwe, abantu balina endowooza zaabwe. Omuntu asobola okukola ekintu olw'ensonga ng'aliko ekikyamu alina ekimutembye. Asobola okukola ekintu olw'ensonga nti talina mukazi ate ali awo ali desperate amanyi nti mbulayo katono nfe. Siganya buli muntu wa buli myaka osobola ofiirako naye obeera emyaka gy'otuuka munogamba kati ndi mumagoba kati myaka 7-8 era bado kyasingawo ekinene ennyo bogenda kweyongera emyaka 20 aga abiri kifuna bulungi nnyo kati ye aba abala nti owaayi kandyeko byendidde ebisigalira binaaba ebyaba musaayi muto ate abalala munnange guba muze gwe ngoye si gwasoose ng'era zasoba ku baana ab'enjawulo lwakuba nti bavayo n'okuba nga babatiisatiisa nti bonna ayogera nja kukola kino bonna ayogera nja kukola kino naye munnange ebikolwa ebyo tebibeera birungi kale tweberere mu atira tuegendereze zisegaba mu Rashid.